أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتندوا نما تند مالونجي أمجوف نيني وينزا نيني كتتوندا نيني كتتاندكاو الله سبحانه وتعالى ويملز وفي ومقابلز وفي oyo nanyini byonna byetumusaba oba byetwetaaga mu bulamu, era nanyini byonna byetubalanga ebyaffe mu bulamu. Tumusaba sokusaasira kwe n'emirembe ku nnabbi w'enkomerero Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nga kye kitonde kye yasukkulumye mu bitonde byonna bye yatonda mu ntonda zonna ze yatonderamu ebitonde bye. Ye Muhammad ibn Abdullah Abu Qasim sallallahu alayhi wa sallam, eyasukkulumizibwa mu ggulu ne ku nsi. Naweewaawo bangi balina gwe baasukkulumyanga bo okusinziira ku mahabba gaabwe ge bamulinako oba omukwano gwe bamulinako, ne babeera nga bo baamusukkulumya nga bamuyita na mwana wa Katonda, naye nga kikyamu era bakyogera mu bukyamu. Nabwekityo omulungi w'ekitiibwa wenna gy'osinzidde, nkwaniriza mu musomo gwaffe Zibuka Amaaso. Olunaku olwaleero ziri ennaku 27, tuli mwezi gwa Dhulqaada omwaka gwa 1439, eyo nno nga ye kalenda yaffe ey'Obusiraamu bwetyo bw'esoma. Ate era nga ziri ennaku 9 eziyise mu mwezi ogw'omunaana omwaka 2018, eyo nno kalenda ya Gregory. Ennaku zino tuzoogerako ne tuzisoma ne tubirowooza ng'ebya bulijjo, era ne tubiraba nti ebyo bizze nabyo bigenda kuyita nga bulijjo bwe biyita. Naye wali olowoozezzaako ku lunaku olugenze nti terugenda kudda? Ebiseera ebisinga nkozesa nnyo ekigambo kufumiitiriza. Wali ofumiitirizaako ku lunaku oluzze, n'olufumiitirizaako nti terugenda kudda? Olunaku olwo lugenda n'ebintu bingi nnyo, era lujja n'ebintu bingi. Ebiseera ebisinga okutegeera nti olunaku olwo lulimu ebintu bingi bye bizze nalwo, ng'olulimu mw'olabira oli afuniramu akabenje nga yabadde takayina ggulo, oli n'alwaliramu ng'obulwadde eggulu ebadde mulamu, oli n'agaggawaliramu ng'eggulu ebadde mwavu, oli n'afuniramu embeera ey'enjawulo, abalala bafumbirwamu mu lunaku olwo luba luzze, abalala ne bawasizaamu, abalala ne bazaaliramu, abalala ne bazaalibwamu, abalala ne bafiiramu mu lunaku olwo luba luzze. Naye olunaku oluba lugenze, nga bwe nkugambye nti kyandibadde kya bbeeyi okubeera ng'ofumiitirizaako nti lyo oluba lugenze terugenda kudda. Togenda kuddamu kuwulirayo nga bagamba nti 9/8/2018 okuggyako olwaleero. Togenda kuddamu kuwulirayo nga bagamba nti 27 Dhulqaada omwaka 2039 lugenze lugenze. Olwono olugenda lugenda n'ebintu bingi, lugenda n'ebyo ebibi by'oba okoze, lugenda n'ebyo ebirungi by'oba okoze mu ddwo, lugenda n'ebyo ebikwata ku buwangaazi bwo kubanga buba bwesaliseeko. Tukkirize tugaane obuwangaazi buba bukendeddeko, newe kabaka koota buba bukendedde. Olwo olunaku olugenda lugenda n'ebintu bingi, naye wali obeddekawo n'ofumiitiriza ku ddwo nti ddala lwazze eggulo ne lumala ne lugenda, kati olwaliro ndi mu lulala. Omulungi w'ekitiibwa,
bumala okufumitiriza ku ddwo kati fumitiriza ku mirimu gyo gy'okola egyo egikusembeza eri ne Allaho eyakutonda. Tulowooza nnyo ku ebyo ebigenze, ebiseera ebisinga tetutera nnyo okulowooza ku bibi bye tuba tukoze, tetutera nnyo okulowooza ku ebyo ebiba bitulemeredde, nawe waawo nti ate bye bikulu bye twandibadde tusinga okulowoozaako, naddala ebyo ebitwolekeza eri Katonda waffe eyatutonda, ebyo ebikyatulemeredde okukola. Ddala olweggulo lwagenze ne bikulemerera, n'olwaliro kkiriza lugende nga bikulemeredde. Eggulo kituufu waliwo eswala gye wabuuse, n'olwaliro kkiriza lugende ngero ginamu gy'ogenda okubuuka. Bwe kityo bwe tubala ennaku, era bwe tuzibalira mu ssaawa, ate era bwe tuzibalira mu wiikisi, bwe tuzibalira mu myezi n'emyaka, omwaka ne gujja, Ramadhani n'ekuyitako, omwaka ne gujja n'olemwa okusiiba olunaku lwa Muharram newankubadde omanyi sunna, omwaka ne gujja ennaku enjeru gwe n'ogamba nga buli mwaka ogamba sisobola, omwaka ne gujja ennaku enjeru ennaku mande n'olwokuna ne zikulema okusiiba, Ramadhani n'ekulema, abawazzaka n'ogamba nti newankubadde mpezeza nisaabu naye kankikola omwaka ogujja, ogu ne guyita n'oguddako nagwo ne gujja, era n'ogamba kankikola omwaka ogujja. Twetunule mu baganda bange abalungi ab'ebitiibwa, tufumiitirize ku nnaku eziba ziyise mu bulamu bwaffe. Ekiba kyatulemye eggulo tulwane nnyo tukikola olwaleero, kubanga era bwe kinaakulema n'okukola olwaleero owandyesanga ng'olimu abo abagenda okukyemererwa ddala okukikola. Nga bwe tukimanyi obulungi, tusobolera ddala bulungi nnyo okubala essaawa, obutikitiki, ennaku, emyezi, emyaka gye tumaze ku nsi, naye tetusobola kubala ebyo bye tusigazizzaayo, kubanga tetumanyi kyenkana kye tusigazizzaayo. Kale nabwe kityo muganda wange omulungi, weetunuulire ggwe kennyini olina obunafu, kuba buli muntu yenna alina obunafu mu mbeera ez'enjawulo. Weetunuulire olina obunafu okukola ibaada Allah gye yakulagira, oba eyo ennungi ekusembeza eri Allah subhanahu wataala. Ukyeteekemu osobole okubeera nga oba oliawo ogaziya akawunti yo, adhikaali ez'enjawulo tuziyitirize. Bw'obanga bulijjo obadde osaala eswala omala okusaza salaamu n'osituka, kati kyeteekemu olwaleero, ogambe newankubadde mbadde nkikola, kibe nga kyakomye eggulo okuviira ddala gye natandikira okukikola, kikome eggulo kakati okutandika n'olwaleero. Kantenize mu mbeera yange olumala okusaala ndeeta adhikaali, kubanga ogwe mulimu okusembeza eri Allah, ate mu kaseera ke kamu gwe mulimu ogugwo. Biri byonna byogenda okuddukirako eby'edduniya, onoonye riziki biki biki, ogenda bireka ku dduniya, ogugwo gwegwo. Omala okusaza salaamu n'oleeta adhikaali, okusiibako, okukola emirimu gya sunna bye bibyo. Wallahi naye abasinga obungi tudduka ebyaffe, ate ne tugenda ne tunoonya eby'abalala, ne tukolerera abalala nga tunoonya dduniya, edduniya gye tugenda okuleka ku dduniya. Kale muganda wange omulungi w'ekitiibwa, bagamba nti embuulirire tefa yonna, nkwaniriza nate era nyongera okukujjukiza ku YouTube channel yaffe eri Manyagazibuka Amaaso Lectures, osobola okubeera ng'oyitayo n'ofuna emisomo gyonna. Ate era mu kaseera ke kamu ne Facebook page yaffe erimu Manyagazibuka Amaaso Lectures, nawo ojja kubeera ng'oyitayo otegeere ku nsonga ez'enjawulo, okwongera okuzibuka amaaso n'okutegeera lwaki w'oli, n'okutegeera wa gy'olaga oluvannyuma lwa wano biidhin tabaraka wa taala. Ate omulungi w'ekitiibwa, wano wensaba tusimbuke tubeere nga tweyongerayo insha allahu taala. Nkwaniriza omulundi omulala. Butereevu omulungi ow'ekitiibwa wenna atugoberera, olunaku olwaleero mu episode yaffe ey'ekkumi n'emu nga tuli ku mutwe ogugamba nti Abubakar Siddiq radiallahu anhu, ate tugenda kubeera tulaba
kunsonga za mirundi ebiri ensonge soka tugenda kulaba ebyenfuna byali bitya ku mulembe guno gwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wakati mu government wakati wa ne mu bantu aba bulijjo ebyenfuna byali bitya ate era mu kaseera ke kamu tujja kuba tulaba ne ku nteeka teeka wamu n'entegeka ey'amagye ku mulembe gwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu yo yali etya kubanga era entalo zaaliwo ezaali ez'okulwana nnyingi Abubakar sallama obaolyawo ziyalekawo ziyali akakasa obulungi nti zaali zijja kuba zanguirwa abasiraamu biidhini tabaraka wa taala kubanga entalo ezaali ez'amaanyi nnene zo zaali zimaze okubeera nga zifundikirwa kakati nga zino entalo zaali zaakugaziwa era na tugenda kubeera nga tubiraba mu episode ya feeni olunaku olwaleero naye ng'ate tetunaba kubeera nga tugendayo nsaba tutandike n'ekibuuzo ekibuuziddwa hajati waffe munaffe omu kuba tugoberera misomo gyaffe gino ng'abuuza nti mu kaseera kano Madinat al Munawwala waali wamu ne Makka waali obukulembeze obwaliwo bwali bwa busiraamu bwokka oba bwali bukulembeze bwa Kabaka tewaliwo Kabaka yenna yadde pulezidenti mu kaseera kano mu bitundu bino ebibiri Madinat al Munawwala oba jumanyi nga Madina wamu ne Makka tewaliwo bakulembeze nga ba pulezidenti oba bakabaka era ekibuuzo ekyokubiri nabuuza nti obusiraamu bwe bwali bwokka nga bwe bufuga mu kaseera kano oba waliwo obukulembeze obulala okuddamu ekibuuzo kino n'abandi nga bwe bayinza okuba nga bakyebuuza mu biseera bino tewaliwo obukulembeze bulala bwonna okujjako obukulembeze bw'obusiraamu mu biseera biri emabega era waali tewaliwo bakabaka wabula wabeerangawo abakulembeze abaakulemberanga abakulembeze b'ennonondoozi era gwoyinza okuyita nga Kabaka naye nga biseera ebyo baali tebabayita bakabaka kubanga era ensi ezaalimu bakabaka zaaliwo nga Abizinia oba giwandiise Ethiopia ensi yali eriraanidde waawo eyalimu abakulembeze nga Najashi eyali akulemberanga Kabaka kakati Makka iyo nga Makka tewaalimu Kabaka nti ono Kabaka waliwo waabeerangawo abasajja bakulu abaategeeranga abantu balaba mu ngeri y'okubawa ebirowoozo wamu n'okuba wabula era entebe eyo yatuulwako oko n'omusajja mukulu omu gwe tujjukira obulungi ejjajjawo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gwe bali bayita Abdul Muttalib kale na bwe kityo mu biseera bino oluvannyuma lw'okufa kwa mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'oluvannyuma lw'obusiraamu okubeera nga bwali bututta amatwale gano tewaaliwo omukulembeze mulala yenna okuggyako omukulembeze w'obusiraamu yeyabeeranga omukulembeze owa waggulu mu nsonga zonna butereevu ate nkakasa nti ekibuuzo kitegerekese bulungi kakati nga bwe twakomye olunaku olwajjo mu episode yaffe eyabadde ey'ekkumi kati mu episode y'ekkumi n'emu nsaba tubeere nga tutandikira wano Islamic State oba state ino ey'obusiraamu gye twalabye obulungi eyali etwala ebitundu eby'enjawulo omwali Taif Makka omwali Madina n'ebitundu eby'enjawulo nga bwe twazze tubiraba banga bwe tujja tubiraba kakati Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu mu kaseera kano yali omukulembeze w'ebitundu bino yasenga nnyo okusessira okubeera nga abantu batambulira ku mateeka g'obusiraamu era essira n'ayongera okulissa ku bantu obutakola bikyamu era n'okweyisa obulungi nga yeemu ku mpisa obusiraamu gye bwali bubeesinzeeko kubanga yempisa obusiraamu gye bwali bubeesinzeeko era nga bwe yali enkola y'obusiraamu okuviira ddala emabega obwonno bwe bwali obukwakkulizo bw'abantu abaaliwo mu kaseera kano mu bukulembeze buno bwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu abantu baali n'obukulembeze bwennyini baali batunuulidde kukola mirimu mirungi gisanyusa Allah nakwewala bikyamu nakweyisa bulungi eri bannaabwe era abantu baakubirizibwanga okubeera nga eryo ekkubo lye balina okuyitamu okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala era abantu tebaakubirizibwa nnyo kutunuulira bintu bya dduniya kukoleera dduniya ebyo tebyaliwo nnyo
era tewaliwo kuvuganya mu bantu nti banoonya bugagga. Mu kaseera kano etteeka mu Busiraamu lyali mwana wattu teritunuulidde nnyo ng'essira basinze kulitunuuliza kukola mirimu mirungi na kweyisa bulungi eri bantu bannaabwe. Wabuli Obusiraamu bwali tebutunuulidde mbeera eno yakunoonya bugagga. Era Obusiraamu nawe wawo nti bwali tebutunuulidde nnyo mbeera yakunoonya bugagga, wabula waasigalawo omukisa ogwabo bonna abaali baagala okuba nga bakola, kubanga era society yali erina okubeeramu abakola abantu okusobola okuba nga bafuna saaviisi ennungi. Era Obusiraamu bwawa omukisa kwa bonna abaali abasuubuzi oba ebyobusuubuzi. Wabula abo abakkiriza mu mulimu guno newankwaddira gwenyigirangamu abo abataabeeranga Basiraamu abali mu kitundu kino, abo abakkiriza Abasiraamu bo baakubirizibwanga nnyo okubeera nga bakozesa amazima mu mirimu gyabwe gye baakolanga okusobola okufuna akasimbi okudda eri mu nsawo zaabwe. Era mu Busiraamu, society eni ey'Obusiraamu, tewaaliwo business egambwa nti eno ya business ya kiraasi bweti, eno ya kiraasi bweti. Aa, business zonna zaali zenkanankana, ng'enfuna eyinza okukyukamu naye nga zenkanankana, kubanga tewaaliwo ffe oyinza okugamba nti oyo gundi atunda bunyaanya na butungulu nti ye oyo wa wansi anti alinawo akadaala ke. N'osanga bali abalina ebizimbe binene kwe batodde bizinensi zaabwe nti abe waggulu. Aa, bwe zaabeeranga kutunda ngoye zaatundibwanga mu kiraasi emu, bwe kwabeeranga kutunda nnyanja na butungulu era byonna byatambuliranga mu kiraasi emu. Ndowooza ekyo nakyo ate tukitegedde bulungi. Tukyali mu byenfuna ebya gavumenti eno eyali ekulembedde oluvannyuma lw'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam okuvaawo, ebyenfuna byayo byali bitambula bitya? Nabankubadde nti waaliwo abaddu abaali bakkirizibwa okubeera ng'abaddu mu kaseera kano, kubanga abantu bangi basobola okubeera n'abaddu. Nabankubadde Obusiraamu bwali buwera enkola eno ey'obuddu, naye omuntu yali asobola okubeera ng'omuddu okusinziira singa yabeera ng'awambiddwa mu lutalo gwe wandiyise POW oba Prisoner of War. Era n'abantu abalala abo baali mu madaala ag'owansi mu ngeri y'okubeera nga baali banoonya obuddamu mu mbeera ez'enjawulo. Kakati abantu bano baakozesebwa ng'abaddu, baabeerangawo ng'abaddu, naye si be bali abaddu ab'emirembe giri egy'emabega nga Obusiraamu tebunaakujja. Nti wano omuddu baamuyisiza ddala ng'omwana w'ewaka, era nga mu kaseera kano omuddu agabanira ddala buli kimu ng'omwana w'ewaka ky'agabana mu saaviisi. Biba byakulya, bwe kuba kutuula ku dayiningi ng'atuula ku dayiningi, si bino bya muddu kuyimirira eri mwene mulya. Aa, baabeeranga kye kimu. Eno embeera ey'Obusiraamu eyali ezzeewo ng'ekyusakyusizza buli kimu ku mulembe gwa Abubakari Siddiq radhiyallahu anhu, mwana wattu ne kino bwe kiti bwe kyatambulanga. Era nga gavumenti eya Abubakari Siddiq radhiyallahu anhu bwe twagirabyeko jjo, baagezaako nnyo okwenkanyankanya naddala mu by'obugagga eri abo abaalinawo n'abo abaali abanaku abaavu. Era nga bwe twabirabye mu episode yaffe gye twawunzise jjo nti ne bibabiranga byamaguzi nga bijjiddwa mu lutalo, mwana wattu kwabiranga kwenkanyankanya abo abaali bazze nabyo. Waliwo ezimu ku sources ez'enjawulo abantu bwe baafuniranga ebyobugagga ebyavanga mu gavumenti eno eya wakati. Era nga ku ezo source mwalimu source ya ushuru, ne wabeerawo n'eya zaka, ne wabeerawo n'eya haraj, ne wabeerawo n'eya jiziya n'eya fai. Ezo ezimu ku sources ezaayitwangamu nga bwe tugenda okuziraba wansi wano, ezaayitwangamu abantu okubeera nga bafuna obuyambi abo abataali abaali bateesobola nga bava eri mu bagagga abaali balinawo. Ku ebyo ebimu ebyaggibwanga mu lutalo ne bireetebwa
byakola omulimu omunene nnyo mu gavumenti ya wakati era byakola kinene okubeera nga byongeza ku nsawo oba treasury eya gavumenti eno. Ebyo byaggyibwanga mu bitalo gyewandiise ebyali biwambiddwa ku abo abaali abalabe n'ebyo byalondebwa ebyasuuzibwanga abalabe. Kakati katandikire ku zaka. Zaka yakola omulimu munene era zaka gwe musolo ogwo ogw'obusiraamu oguweebwa omugagga ng'aguwa omwavu naye ng'ayita mu mukulembeze. Obakitegereka bulungi, zaka mpaji ku mpaji ez'obusiraamu era nga mpaji ya kusatu. Gwe mutemwa ogutoolebwa ku muntu oyo ayinawo. Kino nno kyekifuula ekimu ku bifuula obusiraamu nti bwanjawulo ku nzikiriza endala. Oyo alinawo n'akitoola kwagala na butayagala, n'akitoola mu maali ye n'akiwa omukulembeze. Kati ono omwetaavu, omunaku, omukopi atayina yinajja eri omukulembeze n'amugamba, munnange abaana tebakyasoma, munnange neetaaga okufunayo nanka bizinensi n'enkola, munnange nyina omulwadde. Omukulembeze n'akwata mu nsawo ya zaka oba mu nsawo mu ggwanika n'ajjayo akasente aka zaka oba omutemwa guli ogwa zaka ogwaba gwamuweereddwa, naawe omunaku olwo n'agenda naye n'atandika obulamu. Ekyo kifuula obusiraamu obw'enjawulo. Era nno ku mulembe guno abantu bwe baakozesa embeera eno gye baalimu eya zaka, mwana wato abantu baayanguyirwa nnyo obulamu nga bwe tugenda okubeera nga tubiraba okusinziira ku nfuna n'entegeka eya gavumenti ya Abubakari Siddiiki radiallahu anhu eyaliwo. Abantu baaganyulwa nnyo ne batuuka ne ku ddaala ery'okuba nti nabo babalwamu abo abalinawo. Kakati zaka nga emu ku mpagi ez'obusiraamu era nga y'empagi ey'okusatu yaweebwa omutemwa guno gwaweebwanga abagagga okusinziira ku niswaabu era okusinziira ku miwendo egy'ebyo ebyamaguzi byabwe baali balina okubeera nga bawa zaka. Era zaka eno yasalwanga ku abo abalina bizinensi eza kapito oba abalina ebyamaguzi ebyo bya kapito. Kapito kitegeerekeka mu mbeera nnyingi ez'enjawulo. Oyinza okugiyita ssente, gayinza okubeera maanyi, eyinza okuba nga property yo eri awo. Kakati omutemwa guno bwe bamala okugujja ku bantu bano nga bwe tugenda okuba nga tugulaba, bano abagagga gwaddizibwanga mu nsawo ey'obusiraamu oba treasury eggwanika eri ebyamaguzi. Mu kaseera kano zaka ne swaabu yaayo omuntu atuuse okuwa zaka y'oyo omuntu eyalina rupii. Rupees zaalinga ssente, osobola oziyita nti ssente rupees 40 ngo yaba aina ni swabu oba atuuse n'omuti atuukaganye n'oyo alina okubeera ng'awa zaka. Akati mu kaseera kano nga omuntu alina rupees 40 zizaninga ssente za kuziswanga mu kiseera kino, omuntu alina rupees 40 nga rupi emu yeyina okusayibwa ku rupees 40 ng'obeerawo ogamba nti akakadde bakasalako 300 oba 200.5 okusinziira ku nkyukakyuka y'ebyensimbi. Katubaliye ku 200.5 abasinga obungi kye bamanyi. N'ogamba nti akakadde kati obwenkanyenkanyi ne niswaabu kw'oteresa omwaka ebeera niswaabu. Kitegeeza nti osobola okuggyako mu kaseera kano rupees 40 ze zaali zenkanyenkanyi n'omutemwa ogw'omuntu asobola okuba ng'awa. Kitegeeza nti omuntu oyo yali atuukaganye n'omutindo gw'okuwaayo zaka. Kati bajjangako rupi emu ku ezo 40. Kati bw'obeera nga ne rupees 8 wagiwanko rupees 2 mu mbeera efaanagana bwetyo. Kati ushuru gwe gumu ku musolo ogwo ogwaggyibwanga kw'abo abantu abalina ebyamaguzi bye baalimanga okuva mu ttaka
walido uinsu jite mmele nkaru edaa ngomoto ajiwa kwa chimucha kumi toko sinzila kumele yyo eyali elimwa eriya birangi kungu dua ngabobo ina okungu densa uzo kumi engo jakijiwa kwa chimucha kumi kumsa wezo biirin tabaraka taala eno gwegumu kweje mi temwa eja sarwanga era yeyo jibaita ushur waliwo nekube dala aga makubo tuwa kalaba abiri okusinzia kumakubo getuwa menye wa gulu tulabia ekubo lia zaka nilia ushur kati ekube dala elia kharaj ili ekubo era osinamu wa ingili zange mali oba egwanikali na yo osinamu elia ingili zange mali okuva mu bantu nge mali yana tegena mwonsawu zaabo betuita bakulembeze wabili mali yana yaliye gena mwonsawu zaabo abanaku abali abetavu nga betugenda kubanga tubiraba biithin tabaraka taala kakati kharaj dirimu kukubo eliyayitangamu okubinanga diongera mugwanikali obusilamu eliyebyensimbi era nino oyinza okubuyita obusuulu olwaliro nga bwe tukimanyi obugibwa kw'oyo nannyini ttaka gwe musolo ogwaggibwa kw'oyo nannyini ttaka ng'omuntu ettaka lyalina awayo omusolo kakati okusinziira ku kharaj ku mutemwa omuntu gwe yawanga mu bitundu ebya Arabia Arabia katuwayo gye tuyita Saudi Arabia ebyo byonna abantu abaawanga obusuulu baawanga kwa bbeeyiko okusinga ku bantu ababali mu bitundu ebiri emabbali bbali newankubadde nabyo byonna byali mu state eno ey'Osiraamu naye bo bana bali ku ttaka lino erya Arabia baali bawa obusuulu nga buneneko okusinziira ku valiyo eyaliwo era ekkubo eddala lyali lya jizia guno gwe musolo ogwasalwanga kw'abo abaali batali basiraamu abaawangalyanga mu bitundu eby'obusiraamu ebyo abasiraamu bwe baali bakulembereranga oba ebyali mu siteeti eno ey'obusiraamu abantu abo abaawanga omusolo ogwo olwaleero ffe nga bwe tukimanyi obulungi mabegako wano mu Uganda waaliwo omusolo gw'omutwe katika tuguyita omusolo gw'omutwe ogwaweebwanga abantu oba oguweebwa abantu abawangalira mu bitundu eby'obusiraamu nga baguwayo olw'ekigendererwa eky'obukuumi n'obukulembeze obubatwala kakati omusolo guno nga guweebwa omusajja omulamu obulungi guweebwa musajja yekka omulamu atali mulema abantu bano wammanga bo tebawa musolo guno era omusolo guno nakati gukyaweebwa mu bitundu eby'obusiraamu abanaku tebaguwa abalema n'abo abakulembeze mu nzikiriza eziri mu bitundu ebyo ng'enzikiriza ezo zaabo abatali basiraamu nabo tebaguwa oyinza okugamba nga bapasita bafaaza abamonko mu mbeera zonna ez'enjawulo era omusolo guno teguweebwa baana bato yadde okuweebwa abakyala wabula guweebwa abo abasajja abakulu ate abalina obusobozi be bawa omusolo guno mu bitundu eby'obusiraamu era ne mu kaseera ako gwe musolo gwe baawanga mu kaseera kano ekkubo eddala lye tulabyeko ku makubo agaali gayingiza mu ggwanika ery'obusiraamu lye baali bayita erya fai ekkubo lino obusiraamu bwayingirizangamu emmaali ey'enjawulo ganima mu lunaku oba mu bukulembeze buno obwa Abubakari Siddiiki radiyallahu anhu waaliwo ebyobugagga bingi nnyo ebyayitanga mu kkubo lino era oyinza okulitwala nga ganima ganima byebyamaguzi ebyo byawangulwanga ebyajjibwanga mu ntalo ebyo byasigaliranga mu ntalo nga bisuuziddwa abantu bali abaali abalabe
kati ebyamaguzi ebyo bye byaleetebwanga ne bigattibwa mu ggwanika ly'Obusiraamu. Ge gano amakubo agayingizanga emmaali mu ggwanika ly'Obusiraamu. Era nga bwe kigambibwa ku mulembe guno, ebitundu 4:5 ebyo byonna ebyobugagga ebyaggibwanga mu ntalo, ebyanondebwanga mu ntalo, ebyali bisuuziddwa ababalabe, ebitundu 4:10 byonna byaweebwanga abo abaali benyikidde mu lutalo, abajaasi. Kati ekitundu kimu kyakutaano, biri ebitundu 4:5, kati ekitundu kimu kyakutaano ekiba kisigaddewo kyo ne kibeera nga kyagabanyizibwamu parts 3, nga part emu yagendanga mu famire y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam eri bakyala be, kubanga bakyala be bannabbi tewali akkirizibwa kubawasa. Oluvannyuma lwa nabbi okubeera nga yavaawo, tewali yali akkirizibwa kubawasa, era baatuka okujjuluka nga mwana wattu tewali abawasizza okujjako abo bye yali atadde mu bufunze. Kitegereka nti buli yenna yali abalwanga mukyala wa nabbi teyawasibwako musajja mulala oluvannyuma lw'okuwasibwa nabbi. Kaakati kimu kyakutaano ku ebyo ebyaggibwanga mu lutalo, ekyo ekimu ekyokutaano kyayawuzibwangamu emirundi 3. Omulundi ogumu ne guweebwa famire ya nabbi sallallahu alaihi wasallam, omulundi ogwokubiri ne gugenda eri famire ya khalifa omukulembeze Abubakari Siddiq radhiyallahu anhu, omulundi ogwokusatu ne guterekebwa mu gwanika oluusi gwagabwanga nga guweebwa abo abantu abanaku oba abeetaavu abaali beetaaga ebintu ebyo. Wabanga tewaaliwo banaku beetaaga bintu ebyo, mwana wattu byatwalibwanga mu ggwanika ly'Obusiraamu, oboolyawo walibeerawo omwetaavu balijjayo ne babeera nga babagabira biidhini tabaraka wa ta'ala. Era nno ye fomula gye tugenda okubeera nga tulaba eyayitwamu okubeera ng'ekuŋŋaanyizibwamu ebyamaguzi n'okubisaasaanya nga bisaasaanyizibwa eri abantu abeetaavu ku mulembe guno gwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ebyamaguzi byasaasaanyizibwanga nga bisaasaanyizibwa ku community ey'abasiraamu oba mu sosiyete y'Obusiraamu. Era buli muntu yenna yafunanga omugabo ogwenkanankana n'ogwa munne. Buli muntu yenna yafunanga omugabo ogwali gwenkanankananga n'ogwa munne. Era omulembe guno ku nsonga y'ebyokuyingiza n'okuteekateeka mu state ino y'Obusiraamu, ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yakikolanga n'oluvannyuma Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu bwe yakikola, mwana wattu yali nkola eri uniiki oba etafaanaganikanga eyali tebangawo okuggyako nga yabeerawo ku bano babiri. Engeri gye basaasaanyamu n'engeri ebyamaguzi gye byajjanga ne basaasaanya ne babiwa abo abantu abaali abeetaavu, mwana wattu yali tesangikanga eri mwanadamu yenna ku mirembe gyonna egyaliwo. Bwe baafunanga ebyamaguzi byagabanyizibwanga kyenkanyi kwa bonna abeetaavu ababeerangawo. Ebyamaguzi byabeeranga mu ggwanika oluvannyuma lw'ekiseera ky'okubikuŋŋaanya, wabeerangawo ekiseera eky'okubisaasaanya era eky'okubigaba. Era state eno ey'Obusiraamu kyewuunyisa, tewaaliwo salale nti oba mwezi nti omukulembeze bagenda musasula omwezi bwe guti, tebyaliwo nti kayate bbiiru bweri bweti tugenda kusasula abakulembeze tugendagira, tebyaliwo. Era emirimu gyonna egy'eggwanga egya state gyakolebwa ku levo eya waggulu ne mu ngeri y'okugiwa ekitiibwa, nga bagikola bagiwa n'ekitiibwa. Omanyi birimu enjawulo omuntu okukola omulimu n'okukola ng'aguwa ekitiibwa.
waliwo uli akolanga akola gafula ni waba uli akolanga akola n'obwegendereza. Bannamagye ku mulembe guno bawaayo saavisi yaabwe nga bannamagye, naye saavisi yonna gye baawa baagiwangayo ku mwoyo gwa ggwanga era nga bakikolanga lilla. Era emisolo egyo egyaggibwanga ku bantu abo baali balina obusobozi era gyaddizibwanga mu bantu abo baali batalina busobozi. Mu mbeera nnyingi ez'enjawulo state nga state y'Obusiraamu yasasula abantu ebyo ebyamaguzi baabibawanga mu bungi ng'obulyawo bisinga n'ebyo bye baali bayingizza omwaka ogwo oba akaseera ako. Amakulu nti ebyokugaba byabeeranga bingi mu kaseera kano kubanga amakuba gaali gayingiza tugalabye waggulu awo era nga gaali gawerako. Wansi w'obukulembeze bwa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, community y'Abasiraamu yawangalira mu mbeera ennyangu ennyo era yawangalira mu mbeera eyali ey'amagoba eyali ey'ebyenfuna. Eyo nno eyali temanyikangako mu byafaayo era gye tasuubira kuddamu kulaba mu byafaayo byonna. Abantu baayanguyirizibwanga embeera era benyumiriza mu bukulembeze buno. Nga n'omuntu ne waba agenze kukola mwoyo gwa ggwanga mu butuufu agukola na mutima gumu kubanga yawuliranga atebenkedde n'obukulembeze obumutwala. Katulabe ate ku magye butya Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ye bwe yakulembera amagye ge. Mu kaseera kano mu bukulembeze bwa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mwana wattu tewali bujje yadde bamasinali bw'ogamba nti beebo eryo gye lya ggwanga ng'olwali bwe tugamba nti UPDF gye lya Uganda. Ebyo tebyaliwo, tewaliwo na gw'oyinza kulaba n'ogamba nti oyo munnamagye wa ggwanga, tebaaliwo. Wabula waabeerangawo emergency yonna eyeetaagisa bannamagye okuviira ddala eno waggulu ku bukulembeze obwo waggulu baayisanga obubaka ne bugenda eri abakulembeze b'ebika nga babagamba babeere nga banoonya mu bantu baabwe bakulembera mu bika byabwe babeere nga banoonyamu abo abasobola okubeera nga balwana olwetaavu bwa jihadi eyabeeranga eguddewo. Kakati abo abali wiringa okubeera nga beegatta mu jihadi abo ba mwoyo gwa ggwanga beewaayo okubeera nga bajja balwanirira eggwanga lyabwe era ne beegatta mu magye era kyagenda okuzuukanga ng'ennamba yali eweze olumu abalala baabasitoopinga nga nabusitoopinzi olw'obungi bw'amagye oba obw'abantu abaali baagala okubeera nga beegatta mu lutalo luno olwabeerangawo. Era ku nsonga eno yennyini nnyini amagye mwana wattu buli kadde buli bwe baayitanga nga waliwo obwetaavu bw'abajaasi buli bwe baayitanga amagye gajjanga nga mapya abaalwana luli nga ku luno bano balala era baabeeranga yeeyo abavubuka bashababu nga bali eyo balwana nga bakola training ez'enjawulo basobole okubeera nga batuukagana n'omutindo ogwabo abagenda okulwana mu lutalo luno oluyinza okuba nga luddako. Kitegeeza nti competition yaliwo nnene nnyo wakati w'abantu bano omuntu okuyingira ejje eriryabeeranga liyitiddwa nti kakati tufunyewo emergency tugenda kulumba kitundu bwe kiti olw'okuba nti bo baagala tulumba ffe tubasookeyo kati twagala abajaasi 2,000. Kakati wabeeranga weekyo nti twagala abajaasi 2,000 nga abavubuka batandika okuvaayo balaga qualifications zaabwe practically. Kati oluvannyuma nga bamaze okulondamu abo bwe balaba nti bali suitable okubeera mu magye bwe bali beetaaga abalaba abasalangako mu mbeera efaanagana bw'etyo. Na bwe kityo ge gamagye ku mulembe gwa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu
tugambe tewaliwo gye lyaliyimiridde nti eryo gye lya ggwanga, wabula we beetaaganga abalwanyi bwe baayisanga kirango, abalwanyi ne bakuŋŋaana abaali basobola okubeera nga balwana mu gye ery'okutaasa eggwanga. Kino nno kyayambangako n'amagye abo abakadde abaalingawo abaali batakyesobola bulungi okubeera nga basalwako. Mwana wattu, bino byonna baabikolanga babikola ku mwoyo gwa ggwanga. Tewaaliwo musaala gwonna gwe baali basuubira nti bagenda kusasulwa, nti bagenda kulwana nti basasulwe omusaala, nti gavumenti etaddewo omusaala bwe guti gwe mugenda okusasulwa. Nedda, wabula baalwananga ku mwoyo gwa ggwanga. Era oluvannyuma ebyo bye baavangayo nabyo mu lutalo bye baaleetanga eri omukulembeze. Bwe bamala okubireeta, omukulembeze Khalifa n'abeera nga yabyawuzaamu ng'abigabanya kyenkanyi okusinziira ku pasente eri gye tulabye nti biina bya kutaano byonna byagendanga ku balwanyi abalwanya mu lutalo, naye ebyo ebiina bya kutaano byayawuzangamu kyenkanyi n'ebeera nga bigabwa eri abo abalwanyi abaalwananga mu lutalo olwo. Kati ekimu ekyokutaano ekyali kisigaddewo ne kibeera nga kigenda ku famire y'Omubaka Sallama wamu ne famire ya Khalifa, ekirala ne kidda mu nsawo eyabeetaavu biidhin tabaraka wa taala. Nabwekityo mu kaseera kano abalwanyi nga bamaze okubeera nga bayitibwa okusinziira ku gye eri Abubakari Siddiiki radiallahu anhu, nga bwe tugambye nti ye abalwanyi baakoowoola nga bakoowoole. Abalwanyi baalwana mu ntalo ez'enjawulo nga Iraq, Siriya, mu ntalo ezo ezaali ez'enjawulo, era entalo zonna baaziwangula ezaasinga obungi obaoliawo zonna. Bwe tunaaba tugenze ku ntalo ezo obaoliawo tujja kuba nazo tuziraba insha allahu taala. Era baavangayo n'ebyamaguzi. Wabula kigambibwa nti abalwanyi bano baalwana mu ntalo zino baavaayo n'ebyamaguzi ebyali ebiyitirivu, era bwe baabagabanyanga ku byamaguzi buli omu yafuna ekyamaguzi oba ebyamaguzi ebyamumalanga obulamu bwe bwonna, nga bw'aba abadde nabyo bigenda mumazako obulamu bwe bwonna. Allahu akbar, wulira garanti eyo. Naye ebyamaguzi bye baafuna byonna byababeerangako oba baalina garanti ku byo nti baali bagenda kuwangala nabyo obulamu bwabwe bwonna, amakulu nga bafunamu nga ne bagamba nti bagenda kuddamu kukola obulamu bwabwe bwonna byali bibamalira biidhin tabaraka wa taala. Kakati Abubakari Siddiq radiallahu anhu ng'omukulembeze owa waggulu gwandiyise supreme commander, ye yakulemberanga, eyali kamanda w'abakomanda mu magye gano bwe gaabeeranga gaawuddwamu ebitundutundu, yabawanga order kubanga yali omukulembeze owa waggulu. Nga bw'olengera nti government zino ezaffe za leero president yabeera kamanda akomandinga bakamanda b'amagye bonna. Kakati Khalifa, ye nga Khalifa Abubakari Siddiq radiallahu anhu, naye yafunangayo ebirabo bye yawanga bakamanda be abo baakulemberanga bye yatumanga mu ntalo, oluusi abo bye yalekanga ewaka okubeera nga bakuuma abantu n'abo baakulemberanga abantu mu swala nga bwe yali enkola y'Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'ataavanga mabega okuggyako nga yalekayo omukulembeze eyali akulembera abantu abo abaali basigalidde abantu ba bulijjo. Kakati bakamanda abo ababeerangawo okukiikirira Khalifa mu mbeera zonna ez'enjawulo, oluusi abaagendanga mu lutalo, oluusi abo abaasigalanga emabega baayimirizangawo eswala era baakulemberanga abantu mu swala ez'enjawulo, era n'abajaasi nabo baakuŋŋaananga okubeera nga bayimirizawo eswala bwe baabeeranga bagenza mu ntalo nga kamanda yabakulembera mu swala ate era ne mu nkuŋŋaana ez'enjawulo ezaabeeranga zeetaagisanga amagye. Era amagye g'omulembe guno ogwa Abubakari Siddiq radiallahu anhu tegaayina njawulo ku magye g'Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekyenjawulo ekyaliwo mpozi kamanda yali owa waggulu, luli yali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku luno ate yali Abubakari Siddiq radiallahu anhu. Era ejje lino lyali liteekateekeddwa mu nteekateeka za mirundi ebiri, nga
mwalimu enwana waliwo abalwanyi abalwaniranga ku mbalasi ne wabeerawo n'abalwanyi abalwaniranga ku bigere giwandiise infantry abo be balwanyi ebika ebibiri ebyaliwo kakati olwaliro mirembe gino gye tutambuliramu nga waliwo ku magye ge tulowooza nti ge magye agaliwo agagabalwanyi osanga ejje nga litwanira ku mazzi ejje nga lirwanira mu bbanga ne wabeerawo ejje erirwanira ku ttaka kati amagye ago mu kaseera kano wo waliwo magye agaali galwaniranga ku mbalaasi n'ago agaalwaniranga ku ttaka kakati ejje eryalwaniranga ku mbalaasi lyabeeranga weero equipped era nga wowulira nti oyo omujaasi alwanira ku mbalaasi era babadde weero equipped bino wabasuubiranga nti baabeeranga nabyo omwali engabo omwali ekiso oluusi abamu baakwatanga mafumu agaali amawanvu kakati ate infantry bano abaalwaniranga ku ttaka bo baabeeranga n'engabo baabeeranga n'obusaale abala baabeeranga n'ebiso okulwana mu mbeera ez'enjawulo kakati kiwandiise nga formation oba enteekateeka ey'eggye erya wansi eryatambuliranga wansi gye baalwananga engeri gye baalwanangamu eyo infantry engeri gye yalwanangamu bo baakolanga layinizi ssatu mu maaso ng'ezo zaabo abalina amafumu kati ab'obusaale bo ne bayimirira ddala emabega kati wakati awo ne wabeerawo bano ab'ebiso yeyo enteekateeka y'eggye ery'owansi bwe batyo bwe baaliteekateeka oba bw'atyo Abubakar Siddiq radiallahu anhu eyali omukulembeze kamanda wa waggulu bw'atyo bwe yaliteekateeka eggye lye tugambye layinizi ssatu zaali zikulembera mu ggye lino nga zo zaali zirina zikwata mafumu ate wakati awo n'obeerawo ab'ebiso kati ate mabega layinizi esemberayo ddala egyo n'ebeera y'ababusaale era ku mabbalibbali gye wandiise wingi oba zi wingi z'eggye eryo ery'ebigere zaabeerangako waliwo gye bali bayita right wing ne left wing okwo kwabeerangako abalwanyi abalwanira ku mbalaasi bo bwe batyo nabo bwe baalwananga oba bo nabo ebyo gye baayitanga ku sayidi eyo abantu bano eggye lino bwe lyabeeranga ligenda mu lutalo lwonna mu lugendo lwabwe baatambuliranga ku ngamiya zizaabayambangako nga transport n'embalaasi naye ng'embalaasi ebiseera ebisinga era baazikozesanga ne mu kulwana kati bano baatambuliranga ku ngamiya mu ngendo empanvu nga zizaabayambanga transport era mu lugendo lwabwe bwe baatambulanga bwe baabeerangamu baagendanga bejjukanya wamu n'okubeera nga baddiŋŋana aya za Qur'ani ez'enjawulo nga bakola muraaja nga bakola omuraaja agwabwe mpolampola mu ngendo zaabwe ze baagendangamu ezaali ez'entalo eryo nno lyeggye lye tugezako okubeera nga tukumenyera eryaliwo ku mulembe gwa Abubakar Siddiq radiallahu anhu era ku abo bonna bwe baatambulanga mu lugendo lwabwe luno okugenda mu lutalo baabeerangako ab'obugoma baagendanga bakuba obugoma oba enkuba z'eŋŋoma enkuba z'eŋŋoma waliwo eŋŋoma ze bakuba nga bakuba nnyimba oba enkuba ez'okubiibya naye zira enkuba zaabeeranga za kwalaatinga nga bw'owulira simanyi wenyinza kigereza naye enkuba ezirinamu amabanga olina akuba olukuba olusooka n'agobezaako olwokubiri oluvannyuma lwa sekendi ng'emu mu ngeri bw'ekyo kati ezo enkuba z'eŋŋoma ezo nazo baazikozesanga mu lugendo lwabwe luno okuva gye baawangaaliranga e Madiina nga bagenda mu battlefield yonna gye baali bagendamu era bwe baatuukanga mu lutalo nga basazeewo nti kati kaseera kaakulwana lutalo okuggulawo olutalo baakozesanga ekigambo ekyagambanga nti Allahu Akbar takbir gye baakozesanga balina obukwakulizo busatu bwe baagabanga nga bagabira omulabe bwe baalinga batuuse mu battlefield ng'omulabe waabakkiriza obukwakulizo bwe obusatu bamuleka oba bw'aba anuuzeeko akamu ku bukwakulizo bwe obusatu ke bagenda nabwo obukwakulizo buno obusatu akamu baamugambanga nti kkiriza obusiraamu owone
buyagana ngo kukiriza obusilamu oba akwakuliza ko kubiri kiriza nti ogenda kusasulanga jizia oba omutemwa guno musolo guno oguwebwa abo bonna abasajja abalina obusobozi omusolo ogw'omutwe nga oguwa gavumenti ey'obusiraamu. Kitegeeza nti obusiraamu bwabiranga bumaze okutwala ekitundu ekyo bwe bakkirizanga oba okwokuwanika kwe tuyita okuwanika nga bawanise. Akakwakulizako okusatu ke baagabanga baagabanga nti bwobanga obigaanye ebyo okukkiriza obusiraamu ng'okigaanye ng'oganye n'okusasula omusolo ogenda kubeera nga kati tugenda kusazaawo kyambe tukozese ekyambe oba ekiso tukakase ani awangula wetujja okufuna ekyokusalawo. Kakati okunnyonnyola ku bukwakulizo buno obusatu akwakuliza akasooka baagambanga nti kkiriza obusiraamu owone abo bonna abakkirizanga obusiraamu ne bakkiriza ne bagamba nti bannaye olutawo tuleke ffe tukkiriza obusiraamu baayisibwanga ddala nga abasiraamu bannaabwe era community neegazibwa ne beegwa mu bifuba ebyambe ne basuula wansi ne batandika obulamu obulala era ne balekanga bakakasiza nti abafuusa abasiraamu era ne babalekera aba bagenda okubeera nga babasomesa ku kikwatagana n'obusiraamu. Kakati ate akwakulizako okubiri ke baawanga abantu abo bonna abaali beewaddeyo nti kabakkirize basigale mu nzikiriza zaabwe ze baadde bakkirizamu oba kusinza masanamu oba babadde bakkiririza mu nzikiriza ki yonna kasaba nga bakkiriza okuwa omusolo guno ogwali gujibwa ku abo abasajja abaali balina obusobozi omusolo ogw'omutwe bo tebabalinako buzibu. Bwe mwakkirizanga nti tetugenda kukkiriza busiraamu naye ffe tugenda kukkiriza mu nzikiriza yaffe gye tugenda okusigala nga tutambuliramu wabula tukkiriza tujja bawanga omusolo, kitegeeza nti ekitundu kyali kirina kubeera wansi wa gavumenti ey'obusiraamu naye nga bano abantu abalimu bo balina okuwa omusolo gw'omutwe okusobola okufuna obukuumi obw'enjawulo. Era bwe bakkirizanga nti tugenda kubawa omusolo ne bano abakulembeze komanda w'obusiraamu n'abagamba nti kakati nabo mugenda kufuna ng'obukuumi bwaffe. Era akwakulizaako okusatu ke tugenda okubeera nga tufundikira nako episodi yaffe eno ey'olunaku olwaleero akaali kagamba nti bwe mba muganye kale ekiso kakiramule ku nsonga eno. Abasiraamu awo bwe baaleeteranga takbir ne balumba mu lutalo mu phases ez'enjawulo bwe baagambanga nti Allahu akbar nga bamanya nti kakati ke kaseera tulumbe. Era entalo ezisinga obungi abalabe baakafiiramu abalabe baawangulwanga era abo bonna abaawonawo baatwalibwanga abasibe b'olutalo bwewandiise abasibe oba prisoners of war era bwe baatwalibwanga mu matwale g'obusiraamu baasibwanga ne bakozesebwa ng'abaddu ate era mu kaseera ke kamu abo abaaliko abaabwe abaali basobola okubanunula baabangako omutemwa gwe baasasulanga ne babeera nga babanunula ne babaggyayo butereevu. Ate awo munungi w'ekitiibwa winsaba tubeere nga tufundikira episode yaffe y'olunaku olwaleero tujja okubeera nga tutandikira episode eneyabeere y'12 biidhin tabaraka wa taala. Ate nfundikira episode eno nga nkujjukiza nti Eid Adha erabika esembedde bwe wenna agenda okusala kasita tuyingira ennaku 10 n'owulira nti tuyingidde omwezi gwa Dhuhiya tokkirizibwa kuddamu kwesalako kintu kyonna okuviira ddala ku lunaku olusooka mu Dhuhiya okutuukira ddala ng'omaze okusala ekisolo. Tegereka bulungi, okutuukira ddala olunaku ng'omaze okusala ekisolo kitegeeza osala kwa Idi kwennyini kwolwo lwennyini ng'omaze okusala awo osobola okubeera nga okkirizibwa okwepepeta
neweerongoosa bulungi nga weesalako ebyo byonna bye tumanyi bye twesalako. Kati kitegeeza bw'oba omanyi nti ogenda kusala ekisolo ekisinga obulungi, kozesa olunaku olwaleero n'olunaku olw'enkya n'olunaku olw'okwosa enkya insha allahu ta'ala, okusobola okubeera kitegeeza nti olunaku olwaleero olwokuna, olunaku olwokutaano enkya n'olunaku olw'omukaaga, zinnaku z'olinawo zokka okusobola okubeera nga weepepeta. Naye asinga obulungi yo yakozesa olunaku olwaleero olwokuna kubanga ate dolwa sunna okubeera nga weepepeta, wentegeeza okwepepeta, okusala enjala n'okusala ebyo ebitundu byo ebyekyama nga weerongoosa. So era bw'omala okuyinga ennaku ziri ekkumi olina okwewalira ddala ekintu kyonna ekiyinza okuleeta omusaayi ku mubiri gwo. Bwekyonna ky'omanyi oyinza okuba olina kapini nga oba okayingiza mu kkuta oluusi omusaayi gujja, oyinza okuba olina ki kyonna gwe ky'omanyi nga kireeta omusaayi ku mubiri gwo, olina okukyewala mu nnaku ezo ekkumi biidhini tabaraka wataala ne weetegeka okwepepeta ng'omaze kusala ekisolo insha allahu taala. Ekyo nno kiragiro ekya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama we yalagira basahaba nga naffe yali atulagiriramu abo bonna abagenda kiri eri oyo agenda okusala n'oyo agenda okukola hijja. Wabarakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.